akalippagano k'ebidduka mu bitundu by'ekasubi kaafuuka baana baliwo ng'oboolyaku kyekuusa ku basuubuzi abakolera mu katale kano okukolera okumpi n'oluguudo nga kwotadde ababeera basaza eby'amaguzi okubijga ku ludda olumu okubizza ku lulala okusobola okunogera ekizibu kiniddagala kcca yasalawo ekola enteekateeka okugaziya oluguudo luno saaka amasaŋŋanzira awatudde akatale kano era n'egula ettaka weenezze akatale k'abasuubuzi ettaka lino liweza iika 2 nga kisuubirwa ti abantu abali wakati w'o115 be bajja okukolerawo olwaleero omulimu gw'okuzimba akatale akapya gutongozeddwa akola ng'akulira ekitongole ki kcc a yiŋini ya andrew kitaka senungi wajja kubeerawo sheds ezakatale nga zizimbiddwa bulungi ddalaya mu ngeri ey'obuwangaazi basobole okukolera awo bave ku kkubo ate era bwe banaavaawo kijja kutuyamba okusobola okumalirza emirimu gye junctioni eyo ejuncsioni eyo erina okufuna traffic lights okusinzira ku kitaka omulimu guno gusuubirwa okutandika mu gw'okuna omwaka guno ontract oyo ajja kuba atandise okuzimba akatale era ajja kukakola mangu ddala kubanga sikakalina kyokka abasuubuzi abakolera mu katale kano balabika nga betemyemu mu nteekateeka eno obutale obusinga obukulakulanye ngaakekasubi kabaddewo lwa dmand nti abantu enguudo ttaano ziisinkanawo abantu abava ekawaala abantu abava ekasubi abava emakerere abava emasanafu abava enakulayi bonna bona enguudo zisinkanaawo nebajja nebagula ebintu mukatale katweralikiriddemu ku kano nti kali kumaind ku higa kuba tetubadde bamativu nnyo ntibatugamba ntiakatalakldng nga byogerwa kusaidi nesaidi aks katale bagenda asm tuinaketulabaosome lrmu abaana ingini yakitaka liko nenguudo zalambudde ziri mukukolebwa okulia olw'emulago paliamentaly avenue sako oluguudo lwa namirembe roadi olugenda okubeerako ekitundu ky'ab'ebigere kangeze okuva ewabbakuly okutuuka wan emtuka zijja kujja zibeeko we zikoma mabegako wano nga zisobola okuddayo gye zivudde bwe ziba zaagadde okweyongera wansi zisobola okuyita ku old campala omulimu gw'okufuula namirembe roadi olw'ebigere gusuubira okuwa emmenta ssente eziri eyo mu buwumbi buna okusinziira ku kcca projecti ezifaananako bwe ziti zakusaasanyizibwa ne mu bitundu by'ekibuga ebirala okusinziira ku yingini ya andrew kitaka endowooza eno eyokukola amakubo abantu we bayita oba amagaali twagala kulaba nti bwe tunaamala wano tugigaziye egende mu bitundu by'ekibuga ebirala tubadde tukozese luguudo luno wetukozesa odikampala nalulinay era nga ajjamu akulaga aba mungi naye kati weogamba wano nti lubeere lwababigere ate abaebiedduka obubasinike nga we etuwira pulaani nti bayite bagwewa kitegeeza ogenda kwongera omugottiko omunene omulimu gw'okuzimba oluguudo lwa nnamirembe road gwaweebwa kampuni ya starling nga gusuubirirwa okuggibwako engalo mu mwezi gw'omusanvu gérad luima ntv akawungeezi